mwanirizibwa mu buweereza bw'olutambi obw'ensi yonna obw'owooluganda William Marion Branham. Katonda abawa omukisa okuva e Jeffersonville, Indiana. Eno bbaluwa okuva ku Branham Tabanako. Abaana ba Nabbi Abaagalwa. Ye ffe ekigambo ekyoleseddwa nga tuweebwa amaanyi omwoyo, nga tuwulira eddoboozi lya Katonda, nga bw'atulangirira nti tuli mugole we. Kitaffe awadde ekkanisa ye ebirabo by'omwoyo 9 n'obuweereza obw'emirundi 5. Naye Yesu yagamba nti, mu buli mulembe nja kwetegeeza eri omuntu omu yekka, omubaka omu yekka. Mu buli mulembe yajja okufunanga bye nnina okwogera eri omulembe ogwo. Oyo omubaka omu ye mubaka eri ekkanisa eyannamaddala. Ayogera ku lwa Katonda olw'okubikkulirwa, olw'obubaka ne bulyoka busaasaanyizibwa eri abantu bonna. Naye bufunibwa kibiina ky'abantu kimu kyokka ekirina ebisaanyizo mu ngeri emu. Buli muntu ssekinnoomu mu kibinja ekyo y'oyo alina obusobozi okuwulira omwoyo by'ayogera ng'ayita mu mubaka. Abo abawulira tebafuna kubikkulirwa kwabwe okwekyama, era tewali kibinja na kimu kifuna kubikkulirwa kwabwe okw'omu ggundu. Naye buli muntu awulira era afuna ekyo omubaka kye yafuna edda okuva eri Katonda. Nga tulina okubeera abeegendereza ennyo tutyo okuwulira eddoboozi limu, kubanga omwoyo talinaayo ddala lyonna wabula eddoboozi limu lyokka, eryo nga ly'eddoboozi lya Katonda. Waliwo eddoboozi lya Katonda limu era teryetaagisa kukakasibwa, nga biri omwenda wadde okusengejjebwa nga buli obw'emirundi 5, wabula ddoboozi limu lyokka eddongoofu ery'ekigambo. Tusobola okuwuliriza abaweereza abalala weewaawo, naye ekyo eky'enkizo kwe kwogera ekyo kyokka ekyayogerwa nnabbi. Abalala basobola era basaanye okubuulirira, okuyigiriza n'okubuulira. Naye Katonda atukoledde ekkubo leero mu ngeri tafaananyizikako na lunaku lulala lwonna. Tusobola okuwulira kyennyini Katonda ky'ayogera eri ekkanisa. Yatugamba nti tulina okwegendereza ennyo. Ye yatugamba, si nze, nti bongerako wano oba ne batoolako wali, era mu bbanga ttono obubaka buba tebukyali bulongoofu. Ng'owuliriza entambi kigambo ku kigambo aba bw'atyo bw'ayogera Mukama. Obukakafu obw'omwoyo okuba ng'ali munda mu muntu kwe kukkiriza mu mutima nti nnabbi wa Katonda alina obubaka bwe yawa olw'omulembe guno, n'olangirira nti ge mazima era n'obugoberera nga bwe yasengeka ekkanisa. Y'ensonga lwaki tugoberera ne tugamba nti omusumba waffe ye mubaka malayika ow'omusanvu, era twagala kuwulira ebyo byokka byategeseeyo okwogera gye tuli. Eri ffe ye maanu enkusike, okubikkulirwa kwafukibwa ku mubaka malayika waffe. Ebbaluwa eyawandiikibwamu okubikkulirwa kw'ekigambo ku lw'omulembe gwaffe yajja eriko linnya lye. Alina okubikkulirwa okuneneko okwa kiki Kristo kyali, okuyitibwa okwa wagguluko okusinga abalala bonna. Bwe kiba nti tetusobola kutambulira mu bulamu bwa waggulu kusinga ku musumba waffe, olwo kye tuba twetaaga ye William Marion Branham okubeera omusumba waffe.
Nkimanyi nti abalala tebajja kulaba bye tulaba, newankubadde okukkiriza ebintu bye tukkiriza, naye basigala baganda baffe era bannyinaffe, era tujja kumala obutaggwaawo wamu nabo, naye tulina okusigala nga tuli beesigwa eri ekyo kye tukkiriza nti lye kkubo Katonda ly'atulaze okumusinzizaamu n'okumugoberera. Kyangu nnyo abalala okugamba nti tuyikiriza nnyo omubaka, naye mu butuufu tuli mu kunokola bunokozi kye yagamba. Okwogerezeganya kw'ekyo olina kugenda wa Mukama, kubanga ddoboozi lya Katonda lye liri mu kwogera ebintu bino. Leka tuggulewo emitima gyaffe n'ebirowoozo byaffe, tusome omwoyo bye yatugamba ng'ayita mu malayika we. Ajja mu nsi mangu, malayika omukulu oyo ow'ekitangaala agenda okujja gye tuli, alitukulembera okutufulumya. Omwoyo Omutukuvu omukulu alijja mu maanyi era ajja kututwala eri Mukama waffe Yesu Kristo. Oboolyawo tajja kukimanya, naye ajja kuba wano ezimu ku nnaku zino. Ajja kuma Katonda ajja kumumanyisa, tajja kwetaaga kwemanyisa. Katonda yajja okumumanyisa, Katonda ajja kukakasa oyo wuwe. Ekyo kye yayogera nga Yesu ali wano era tebaamumanya. Laba, yagamba nti, "Bwe sikola mirimu gya Kitange, olwo temunzikiriza, naye bwe nkola emirimu gya Kitange era nga temuyinza kunzikiriza, kale mukkirize emirimu egyo." Ekyo kituufu. Tali mu kweyita malayika omukulu ow'ekitangaala olunaku luno. Tukimanyi nti Mwoyo Mutukuvu ali mu ye yali mu kukikola, naye yagamba nti oboolyawo tajja kukimanya, naye ajja kuba wano ezimu ku nnaku zino. Omwoyo Omutukuvu tajja kumanya kyali, tajja kwetaagana kwemanyisa, Katonda ajja kumumanyisa. Hala ali mu kugamba nti nabbi ow'omulembe gwaffe ye malayika omukulu ow'ekitangaala agenda okutukulembera okutufulumya n'okututwala eri Yesu Kristo olw'Omwoyo Omutukuvu oyo ayita mu ye. Kuukwawo okubikkulirwa okw'omulembe gwaffe. Ani agenda okwanjula omugole eri Mukama? Omusumba waffe. Naye nabbi ono alijja era ng'omulanzi w'okujja kw'okwasooka bwe yaleekaana nti, "Laba omwana gw'endiga wa Katonda ajjawo ekibi ky'ensi." Mutya awatali kubuusabuusa, naye bw'ajja okuleekaana nti, "Laba omwana gw'endiga wa Katonda ajja mu kitiibwa," kino ajja kukikola, kubanga era nga Yokaana bwe yali omubaka w'amazima eri abalonde, bw'atyo n'ono bw'ali omubaka asembayo eri abalonde n'omugole eyazaalibwa ekigambo. Nga bwe tumanyi amazima gano era nga tulina okubikkulirwa kwe okujjuvu mu lunaku luno, tufuuse omugole we eyazaalibwa Omwoyo, ajjudde Omwoyo. Sanyuka omugole, kino kye tuli. Omusajja eyazaalibwa Omwoyo ajjudde Omwoyo mu kukkiriza, bw'atwala ekigambo ekyo mu mutima gwe n'akiteeka mu kamwa ke, nga lwaki ekyo kyenkanankana n'obulamba bwa Katonda nga bwogera. Buli lusozi luba lulina okuseetuka. Sitaani tayinza kuyimirira mu maaso ga musajja oyo. Kati enkolagana eyannamaddala w'eri wakati w'omugole omusajja naffe omugole w'omukazi. Atulaze ekigambo kye eky'obulamu era tukifunye. Tetujja kukibuusabuusa, n'olwekyo tewali kiyinza kutukola bulabe wadde okufa. Sanyuka omugole, kino kye tuli. Ekigambo kiri mu mugole nga bwe kyali mu Maliyamu. Omugole alina endowooza ya Kristo, kubanga amanyi omugole omusajja ky'ayagala kikolebwe n'ekigambo. Akola ekiragiro ky'ekigambo mu linnya lye, kubanga alina, bw'ati bw'ayogera Mukama,
olwo ekigambo ne kizuukizibwa omwoyo ne kituukirira ng'ensigo esimbibwa n'efukirirwa kituuka ku makungula nga kikuze bulungi nga kituukiriza ekigendererwa kyakyo. Tutuuse ku makungula nga tukuze bulungi era kati tukola ekigendererwa kye yatutonza. Tusobola kukola kwagala kwe kwokka, tewali ayinza kutuleetera kukola kirala. Tulina bw'ati bw'ayogera Mukama, oba tusigala kye. Tukimanyi nti Katonda yali mu ffe ng'akola emirimu gino, ng'atuukiriza ekigambo kye ye mwene. Tusanyuka kubanga Nabbi yatulaba emitala w'olutimbe lw'ebiseera nga ffenna tuyimusa amaloboozi gaffe ne tuleekaanira wamu mu ddoboozi limu eriw'omu nti tuwummulidde ku ekyo, jangu okuŋŋaanire wamu naffe Sande ku 6:00 ez'omu ttuntu mu budde bwa Jeffersonville ye ssaawa emu eyakawungeezi e Uganda, nga tuwulira eddoboozi lya Katonda nga lituleetera ekyamakya omulembe gw'ekkanisa ya Perugamo 6:12-07. Owooluganda Joseph Branham okubala essula ya 23 ennyiriri olw'omunana n'olw'omwenda, okubikkulirwa essula ey'okubiri ennyiriri okuva ku 12 okuyitamu otuuka ku 17, okubikkulirwa essula ey'17 ennyiriri okutandikira ku lusooka okuyitamu okutuuka ku lw'okutaano, okubikkulirwa essula ey'17 olunyiriri olw'15. Bweti weefundikira ebbaluwa y'empungu zikuŋŋaanira awamu okuva eri owooluganda Joseph Branham. Okutuusa omulundi oguddako, Katonda abawa omukisa era shalom. www.branhamtabernacle.org ne www.svfellowship.info.